We. Kasawu. Uli uti. Ogambo. Ndi bulungi. Bobadde. Aninga kanzije nkulabe oli munywanyi wo. Ombuzeeko. Amulimba. Tukwataganye naye nga muyimbi. Naye nange wano sikyatambula nnyo nga luli. Akantu kano kakufuga kalabika. Kanfuga naye baaba. Kagudde kagwamu. Ebintu nange sibira gye bikwata. Awo manyi gye biraga. Naye baaba obuzibu mmanyi bwe buva. Kiki? Nafuna omukazi muzibu nnyo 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 nnyo. Abadde ki? Anfuga olufuga. Kantu kati ninayomba. Sookoleke. Musajja bira. Nayomba nga gwe ebbanga eddene. Nayomba nga gwe nazalamu abaana. Talina yadde akaana kange kamubwe kati. Sookolinde. Njagala obeere musajja. Omukazi ng'akuvuma. Kipya. Mu nnyumba eyo. Tokiwulyanga. Beeramu amagezi naawe. Nze yange n'oyimira oyimizi n'oyasama mufu ku mwogu. Ebinnyo n'embiiwa nga ligomanyirira ku nnyumba yo. Kukuba ate gwe omukazi tasobola. Fulumizaawo ebweru ligomanyirira. Omukazi tasobola kuvuma n'osi. Ndiwe liguvuma naawe. Mu nyumba yange nga nze yakuwasa. Omuyiwa ebinnyo. Mpozi nga gwe wampasa. Gwe nga tuli mukambwe. Saagala kumanyira. Awo ndi muzibu nnyo. Nsaba Mukama nange ampe ku busungu ng'obubwo. Nange baako kyaŋŋamba. Pa pa pa. Atikka ki amannyo? Gwe Kasawuli. Tugambe nti owulira. Kale sirabanga kisajja kisirusiru nga gwe. Muli mu lugambo, olugambo lubafuukidde olugambo. Naye ddala ddala nga ku kyalo kuno kwonna. Kino kyewalaba funamu omukwano. Laba bw'atunula. Gwe sirika bw'onooyiga osala ebirevu nja kuddira. Okitegedde bulungi? Anti nkugambye ewaka n'enkolayo ki? Mulabe bw'atunula ye mwennyini lugambo, wabula gw'oseetula naye olugambo. Nakusabye ssente z'enviiri, oli wano oseetula. Enviiri zikyali mpya. Mukulu, gw'ombuulira ddi lwe nnaasiba ne lwe nnaasumulula? Nze sirina budde, obudde bumpitako. Ojje waka. Enviiri ngenda zisibira waka. Nze mmanye bwe nkwata ebyange. Toyombera wano va ku dduuka lyange. Gwe sirikako. Otegedde. Nakugambye neetaaga ssente, ne waka tewaliseeyo ssente. Oli mu lugambo. Tugenda kulya lugambo. Wabula ebigere bitunda naye byantunda. Kati gwe Kasawuli ngeze nkusooka ewaka. Ojja tegeera nzaani. Gwe Kasawuli. Odda wakati awo. Ogenze. Kasawuli. Biki bye wandisinziddeko ng'olonda oyo gw'ogenda okumala naye ebiseera byo byonna eby'omu maaso. Buli lw'oyisaamu omwami w'amaaso, abalabi baba tebagenda kusunga ye nedda, wabula ate okusunga ggwe. Kino kibaleetera n'obutamuwa kitiibwa ng'omusajja. So nga ebitabo ebitukuvu n'ebyawandiikibwa bitulagira okussaamu abaami baffe ebitiibwa n'ebigambo byaffe wamu n'emibiri gyaffe. Ekitiibwa ky'owa omwami wo oba mukyala wo kirina ekitundutundu kinene kye kitwala ku buwangaazi bw'obufumbo bwo oba enkolagana yo. Okunyiiga wamu n'obusungu byonna si bibi kubanga bya buntu. Naye ate n'okuyombera mu lukale nakyo si kye kituufu. Wabula kyeyongera bweyongezi kumuweebuula. Nabwe kityo mukwano gwange, muyige ddi na wa we mulina okuyombera na kifaananyi ki kye muwa abalabi. Twakulanga batugamba nti eby'omu nju tebitotorwa. Era nga batuyigiriza nti abafumbo bwe babanga bafunyemu okusoowagana, embeera eyo bagimalirenga mu kisenge. Kale nno gwe mwana muwala, wabuulirirwa kyenkana ki? Tubebaza nnyo mikwano, mwebale kutugoberera, mwebale kutwagala, mwe mutufudde kye tuli, mwebale nnyo naddala ba subscribers abasubscribinga edda. Naawe tannaba kusubscribinga, genda ku YouTube onoonye life eno osubscribinge, ate oluvannyuma okone n'ekkade osobola okufunanga vidiyo endala ennyingi ezibuulirira ate era ez'enjawulo.